Tukaniza omulabi wafo wa Channel 1021 Originals amanya agange nze Marietta ngabuli jo esawa zino tulina omuntu gwesaga kubanjulira naye omuntu ono wakabi munabe wabufuzi yaliko munamawulire munange naye nga sinaba mwanju njagala nsoke mbategeeze nti sharing eno video, subscribing, commenting buli kimu tujja bbanga tukutuusaako buli kimu ekigenda maaso. Essaawa zino ndina omusajja nkyatidde nomumwanjulira naleka mumwanjulire tukwaniza nnyo ssebo. Okay, so Joel Ssenyonyi okusookera ddala anti ekitiibwa kya Kajjamba nkyogerako. Joel Ssenyonyi ye mwami wa Febi Ssenyonyi mukyala gwe nakawasa naye anyway, Joel Ssenyonyi ye mwogezi wa People Power n'emyaka 33 mu December mpeza 34. Joel Ssenyonyi abeera mu division ye Nakawa mu parish ya Bukoto 2. Jembera mu zigeto zaffe eyo nga tukwasaganya emirimu. Tata wange yali ava mu district ye Nakasongola kati wali ebijja byaffe. So mufunze Joel Ssenyonyi yoyo. Katuna genda mbya mfuzi. Ye mwami wa Febi Ssenyonyi mchala. Ne Joel Ssenyonyi anyway ye mwogezi wa People Power. Nasoma ko degree ya soka business statistics ye Makerere njimala nimu kumaliriza ya kubiri mu mateeka. In fact nali na kujimaliriza mu May ngegwako naye oluwo muggalo ne bagalo katulinga ba drop out. Ato manye dako mnala bana ba dropping out masomero ngabagenda kufumbirwa bakuwasa kati nafe utwa dropping out ninga why kangende pase ne anyway yeah mubimpimpi Joel Ssenyonyi yoyo kati twagala kumanya lwaki Joel Ssenyonyi yava ku TV emwe manyikiddo bakumiria usemanyikiddo na ingire byobufuzi kya kya kusikiriza kuba mu mauli eno dambyo omanyi me nali mauli ne nabirimu okumale banga miaka 14 natandika 2006 manyo ba wali ngabakuzala da na ye mwenjo menatandika so miaka 14 nga zanya party yange mu bya maulire ne wale wenda tuka ne nyama ntyo manyi cheta gisolusi okubyenyigira mu direct walinga tubi reporting ako tubyogera ko na chi ne wale wo tuka no gambo manyi naye kanenyigemu mu kifo just to complaining kubera ine ne mulugunya na chine ngambo manyi naye kambi yingire sobola okulaba nti nteekako etofali kalibe tuno litya okulaba nti eggwanga lya tuli no literera litambulanga ligenda maaso ekibusanga ekidiri ekisemba lwaki mu bibiina byonna byonna bambisinde byonna lwaki walondowo kya People Power twagitandika awamu ne ono bwekyagulanyi sentamu ne bannaffe abalala twali batono twatandika ngaabo mukwano nga tusinkana olweggulu otunywamuko kacyayi emisana tulya ku lanca awo nga twogera ku bigenda maaso ebitutawanya ngaabavubuka nga tunyumyamuko abamu of course nga boolaba abantu bajja kusinkana boogere ku by'omupiira obaki ffe nga tusinkana wewa nga tuwayamuko ebyekivubuka naki naye nga tumala nga twogera ku bigenda maaso mu ggwanga nga tugamba naye tukolewo ki of course tumala kacyayi kaffe buli omu ngaddayo gy'avudde nga nzirayo ku NTV studio ono bukyagulanyi ngaddayo ku Firebase studio kuba omuziki wa mu paalamenti abalanga baddamu zirofaamu zaabwe naki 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 buli omu ngaddayo gy'alaze naye bwe tuka kasere ntugambo manyi ebintu bino tujja tulanga butuuzi tubyogereko nga tunywa kacyayi obanga tulya lunch na kitugamba tubeeko naffe kisobola okukolawo so bwekyo bwe twatandika People Power twali by that tumanyi nti People Power ejja tuuka wano weeri neve just twali bavubuka abagamba nti eggwanga lya tulino litandise okwono lyayonooneka abakulembeze baffe batuvuga batuzze eri ate nga tulina kuyita eno tugamba katukola akatono akasoboka bwekyo bwe twatandika People Power era tuli basanyufu nti kati People Power yakwatayo no munnange twatandika nga bagamba abujasi bavubuka tebalina kye bamanyi naki kubanga ffe abasinga ebya politics tubibaddemu kumala bbanga ddene ng'oviridde ddala ku mukulembeze waffe naki nga tuli mu byaffe birala naye tugamba nti tekyetaagiza kubanga obadde mu politics okumala emyaka 3 okubanga osobola oteekako ettaffaali in fact bano abaluddeyo ennyo ate be boonoonye eggwanga lyattu ffe kye tuva tugamba nti twagala eggwanga lyattu litereere era nga tukubiriza abavubuka abali eyo tubeere eno ogamba nti bya politikisi bitegeera naki naki nedda bino bya ddala si just politics bino bya kununula ggwanga lyattu buli omu aba asobola okukolawo kyaba asobodde okukola nti bwe luba lubimbi buli omu akwate enkumbi afune wakabala kakati bijja byogerwa nti ekyakuwasisiza essaawa zino bya bufuzi lwaki ujjo wali olwawo dda nga towasa kwejo emyaka nze nno nali manyi nti nja kuwasa emyaka ejaggweyo naye katonda naye aba planinga bibye eventually
nafuna omuntu Katonda gweyampa kuba ku myaka eyo you know, nali ndowooza ndijja kuwasanga ninanga 25 awo naki naye ekiseera bwe kituuka n'ogamba nti kati nfunye omuntu omutuufu nga lwaki nedda singa namufunanga nina 25 naliwasiza bwe ntyo bwe nali mplanize by the way nga myaka 25 naye nali sinafuna muntu mutuufu Katonda gwe yali anteeketeekedde so azze ku luno n'alabika era kirungi nti ensonga nayo yavuddewo. Kakati ekibuzo ekirala ojja otya ofuuka omwogezi wa People Power twalibadde tusuubira go wali baddaddirira Honorable Kyagulanyi n'otaba mwogezi weewaawo buli omu aba ne paati gy'azannya buli omu aba ne paati gy'azannya bwe twali awo nga Honorable Kyagulanyi yakwasaganya ensonga za People Power yekka abamwagala namawulire radio TV nga gwe bayita so bannange ne bagamba naye ssenyonyi ebyamawulire biruddemu TV ne radio myaka 14 lwaki tetuwogerera kubanga omukulembeze amenyika ali eno TV ali eno so netukanye tugamba kale ensonga eno yagikwasaganya so nzanya paati yange tekyetaagisa nti nakubeera na kifogu ndi oba title ki kyonna ky'oba osobola okukola kubenga oyina title ki kikole niwanga tulina title kikole akalulu kano mukwetegekedde katya mwetegese mutya mwenga aba People Power ala fenno nga tulaba babatwala kasigeyo ate fe tubatwala kubanga bibakola byonna biraga katengo poliisi n'esalako naki ekyo kiraga butiitiizi buli gye tulaga bannayuganda munnange batwejumbidde batulaze obuwagazi n'obuwagizi so ekyo mwami Museveni ne gavumenti ye kyebatya naye fe tubagamba nti mukakkane abantu bo bejo bajjo salawo so twetegese mu buli ngeri era nga bannayuganda tubakakasa nti fenna tukwatire wamu tukyuse eggwanga lyattu lino bino si byajasi kibiina kya bufuzi kino oba ono gundi oba ani buli munnayuganda alina okwetabamu nga bwe nkugambye nti bwe luba lubimbi buli omu akwate enkumbi afune wakabala buli omu azanye paati ye tumirekera Kyagulanyi eka ssenyonyi n'abalala buli omu aba alina okukola ky'asobola okukola siga nti buli omu ajja kukola kyenkola oba ono Kyagulanyi kyakola oba ki buli omu aba alina okufuna ky'asobola okukola buli omu alina ky'asobola okukola so bwetyo bwe tugamba bannayuganda nti buli omu asitukiremu afune kyakola tunule eggwanga lyattu lino litereere nze neteseteese kubanga fenga People Power tugamba nti amaanyi gali eri abantu naka ono abantu bazze nga baagala amaloboozi gaabwe gaveeyo kubanga bingi ebigenda mu maaso ate nga mwatu amaloboozi gaabwe tegatutumuddwa ate amaloboozi gano gayita mu bukulembeze bw'olaba ab'ekasokoso manyi paati esinga eri mu Nakawa babagobaganya amaloboozi tegavuddeeyo nnyo bw'otunuulira ky'oli quarters nagendayo ng'olaba abantu okubonabona kwe baliko baagala bagobaganya naki lwaki mbu lwakuba baavu kati nga kyetaaga amaloboozi gaabwe gaveeyo bw'otunuulira Naguru kyekimu Nakawa ono ajjudde ebinnya omukyala yagenda n'agwa mu kinnya n'afa ne kaakano omulambo gwe tegunnazuulibwa ebinnya bingi nnyonyonyonyo mu bitundu bino enguudo ezisinga nazo sinnungi nga kyetaaga amaloboozi gano gaveeyo eddoboozi lya Nakawa liveeyo so kwe kuvaayo ne ŋŋamba kanveeyo nsobola okulaba nti nsobola okubeera eddoboozi lya Nakawa sijja limba bantu nti nja kuzimba nguudo njazimba amasomero n'amalwaliro bannaye abanabagamba ebyo babalimba kubanga omubaka si yazimba enguudo si yazimba amasomero naki naki naye abeera ddoboozi ate wobeera n'omubaka nga asobola okuteekayo eddoboozi eryo akazito bakawulira ebyo ne batandika obikolako so bwe nti bwe neetegese era nga neesiga nti abantu bajja kundabamu omulamwa gyenzize mpita mu bitundu ebyenjawulo tugende Mutungo tugende Naguru ne tugenda ekitintale ne tugende Mulimira ebitundu ebyenjawulo abantu bazze nga batulaga obuwagizi era nga bagamba bulijjo muliwa so fe twesize amaanyi g'abantu abantu bagenda bagamba nti nowagenza owasanga oli virgin kituufu ekyo omanyi munnange emyaka egiyise emabega eddako nze ni musajja mulokole so nasa naye tekitegeeza of course nti ntukiridde nnyo nange ensobya naye bwe ensobya nga nnyimuka nga sigala ntambula so nasaba Katonda ne ŋŋamba omanyi omukyala gwe njagala okwebaka naye ye mukyala gwange gwe mbampasizza era Katonda nawulira essaala yange n'ankwatirako si byangu nnyo munnaye ebikemu bibeera biyitirivu naddala bino gino emirimu gye tukola ebikemu bibeera biyitirivu naye Katonda yambeereramu era ne kituukirira nga bwe namusaba n'ogenda omufukako nga oli virgin era bwe kiri maama nawe oli virgin kansuubire okikakasa gwe ng'oddamu nga tokakasa kikakasa kati kankubulirirengako jja
kanguli yengo msa jomfu mani katini msa jomfu kati ni authority eyo kubulirira kati muwala wange oyino kwe ku mubulunjo ulide nchitegede sebo tumala gazunga zunga mbalenzi bonna ulide nchitegede oja kulinda oyo omvubuko omulunji omutufu katonda gwa kutegekedde eyo gojo kuwasa omplide ulide bigambo bya koja nchulide koja ekigambo ekisemba eri abalabi baffe abalabi baffe tubebaza mwe bali kubeerayo mwe bali kwagala gwanga lya tulino manyi bwe ndaba bannayuganda ku mitimbagano nga bemulugunya aboogera ku kino nakiri Museveni ebimunyiza kyobudula bayateekawo OTT bannayuganda ekyo bakikola kubanga eggwanga lyabwe baliyagala bwe balaba ebigenda maaso nga bikyamu nga babyogerako lwaki eggwanga lyabwe baliyagala baagala ejjereere so tubaza bannayuganda okuba nti balaze nti eggwanga lyabwe lino baliyagala era baagala litereere so nga tubakubiriza tetukoma ku kya kwemulugunya ku social media naki naye twesitukire mu buli omu akole ky'asobola okukola obulu bw'abavubuka bujjaeyo maaso abavubuka tubakunga bannaye mugende mwesimbewo kubanga kye twagala okukola ffe nga people power ekisinze okuserebya eggwanga lyattu lino obukulembeze nti abakulembeze abali mu bifo eby'enjawulo ate mwattu obukulembeze obwo babukozeseza bubi so nga twagala tuteekeyo abakulembeze abajjo sobola okubeera ku saidi y'abantu abajja okuweereza abantu so si bo just okukifunamu bagende maaso naye nga bannansi ate bo basigalira mabega mubadde balabi balungi aba Channel 1021 Originals amanya gange nze Marietta mubale kubanga mutugoberera bambi bambi mufollowinga likinga commentinga wabwe tuba tutereza wabwe tuba wetuba tukyamye tutereze naye tewerabira okunfollowinga nga nze Marietta Nuts ku Facebook Instagram Twitter buli wamubeera nga onfollowinga okumanya ebinkwatako mubadde balabi balungi tusinkana olunaku olulala nga tubaleetera omuntu wakabi ate owaaluno agenda kuba waw agenda ba musufu nyo tusinkana olunaku olulala payipayi mwerabako.